Yotimu ya gwange yomupira the Uganda Cranes etandi ndiso kwete gekeda Rwanda mumpaka ezokusunsulamo amawanga galizanya mumpaka zensiyo na aga FIFA World Cup qualifiers omwako guja mokata. Uganda Cranes ewangude timu enondere mo Eastern Region mo District Eyembale. Ensike ya Uganda Cranes ne timu enonderere mu buvanjwa bwe gwanga eya Eastern Region ebadde mu kisaawe ekyambale Municipality Stadium ng'emipiira gine gya Uganda Cranes mbitundu bya gwanga byenjawulo giwagirwa Nile Special ekitundu ekisooka kiwedde nga buli ludda lwanjalangalo gole wadde Uganda Cranes obuwanguzi etebeddwa mu butani Joaquim Mojera mu kitundu ekyomuzannyo ekyokubiri omutendesi wa Uganda Cranes Michi akozesezza omupiira guno okwongera okwetegereza abamu ku bazannyi abazannyira waka bayinza okwagala okukozesa ku mupiira gw'empaka za FIFA World Cup ezokusunsulamo. I want to thank all of you and supporters countrywide for supporting us. We are preparing for important matches against Rwanda, and this is our first phase that has successfully gone through, and we expect that after tomorrow's finals we select the team locally based. Na darafa bazem second half tusobode okola coach yatugambye era chovola tubade tusobode kuba gole eyo sodo twala kubuwanguzi abawagizi bompira mu district yembale basanyukide echa Uganda Cranes okchala yo ndaa tuine subi abana balesa bana aba SV labani naye basambye mpira ne team esose tebade mbi naye okubenda yo atesa mbi mpira mulunji kuru Faruku miya bani bani bali badusambira ko wano kirunje okusamba mpira wachitu twatujumirwa wike ja omutendesi wa Uganda Cranes Micho rasubira okulangirira abazanyi ba Uganda Cranes abagenda okwambalagana ne Rwanda nga mukago mwezi ogujja mu kibuga Kigali wamuno mpira ogwo kudingana ekitende nga 10 omwezi gwe gumo ogujja mu mpaka z'okusunsulamu amawanga agalizanya mpaka z'ensi yonna eza FIFA World Cup omwaka ogujja mukata mu mipiira ebiri ejja kazanyibwa mu mpaka za FIFA World Cup ez'okusunsulamu Uganda tennaba kuwangula mpira gonna wadde okuteebayo goolo ng'ekibinja ekyokutaano kikulembeddwa Mali ku bubonero buna nga Kenya ne Uganda zirina bubiri buli emu nga Rwanda erina kamu nga timu ekulembera ekibinja yokka yeyitawo okwesogga akasengejja akasembayo. Tugenda kebweru w'eggwanga mu ligi ya Bungereza eya Premier League, Manchester City emeze Chelsea ku goal emu kubwerera tenga yo Manchester United ekubiddwa Aston Villa ku goal emu kubwerere. Bruno Fernandes owa Manchester United asubiddwa penalty ng'obudde buweddeyo. A importância da contratação de Rafael Varane, que pede treino aí. Cruzamento a sair, o desvio e o golo! Marca Courtney House, o golo do Aston Villa, que gela o Trafford numa bola parada. Falava precisamente dessa marcação individual do uruguaio a Courtney House, marca o central, que é a grande novidade do 11, entra na equipa porque Tuan Zabe não pode jogar. Porque é emprestado nos últimos 4 jogos. Vamos ver se consegue evitar. Toque de cabeça com o Fernandes. Penalti para o United. O remate e bola para a bancada. Falha Bruno Fernandes. E de uma maneira executado este penalti. Getsobodo kutusako kuva munsi KB mizanyu. Nzebeki Cynthia Nachimura. Tusinkano na kurencha mbire bulonji. Mwenawa. Ibye mizanyo mgatali komfofo. Nothing compares to DSTV's unbeatable football offering. So stay connected to watch the best football on the planet. Wait. When did you get here?